mukama jangu ofuge mu bulamu bwange kubanga awataali mwoyo wa mukama ne katonda teyayinza kutonda nsi eno yaliwo olubereberye nga n'ensi tennatondebwa ate ne mukama waffe Yesu Kristo bwe yali agenda era yatulekera mwoyo wa mukama awatali mwoyo wa mukama tetusobola kunywera tetusobola kuweereza mugamba afuge mu bulamu bwo to come and reign in your life, in my life, in everything you do. You can do nothing without the power of the Most High God. Tukwaniriza mukama mu mannya g'omwoyo omutukuvu tuwe ekisa nga tukola omulimo gwo ne ba viewers bonna abali eyo mukama bawe ekisa ate bawe omukisa kuweereza gye bali mu Kristo Yesu tusabye nga twebaza amina haleluya mwetuulire ne mukama abeeweera omukisa twebaza ekisa kya Katonda ekituwanga okuweereza buli kaseera. We want to thank God very, very much. Mukama abawe omukisa abooluganda betuweerezanga nabo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Together with our church, Generation Praise God Church, and the brethren, we bring you greetings as we broadcast this program every Friday lunch hour live. May the good Lord bless you as He blesses us. Mukama abawe omukisa. We are called Generation Praise God Church. Mukama abaweere ddala omukisa. If you're watching us, we always tell you, you're not watching us by mistake, but by the grace of God. Wherever you are watching us from, wherever you will ever be watching us, on social media or TV, we are here at Lighthouse Television. Erinnya lya Mukama lyebazibwe era liweebwa ekitiibwa. Hallelujah. We want to thank God very much. Kyabwa Katonda nnyo. Nze ku mulimu ewange buli lunch hour ne bwe mba sisobodde era creating essaawa eno emu dakiika 2 n'enziryamu emmere dakiika 4 n'ensaba ate n'enziramu n'enkola. Mukama yeebazibwe. Create time ne bw'oba busy otya ne bw'oba mukama wo tayagala bya Katonda kwatanga Bayibuli yo akatone nnyo okakweke mu nsawo. Mukama yeebazibwe. Creating obudde wakiri obalimbe nti ndi mu kulya mmere naye ng'oli mu kusoma lunyiriri lwa Bayibuli. Mukama ajja kuwanga omukisa. Hallelujah. That is how people grow in the spirit. Nga bwe tukula mu mubiri era tukula ne mu mwoyo. Mukama yeebazibwe. Nga bw'osaba Katonda. Some of our brothers and sisters still work in very hard conditions. Nga tebasobola na kusaba. Nga tebasobola na kusoma Bayibuli. Naye Mukama wo ne bw'aba mukambwe atya, leka omwoyo wa Mukama gwakuwa amagezi nga tobbibwako kigambo kya Katonda. That's how I grew in the spirit. Nga nfuba si bulwamu dakiika za Mukama. Even when I was still employed by the Ministry of Local Government, Mukama yeebazibwe. Nina kati ne bwe neekozesa era nfuba nentondawo 1 hour for the Lord. So you're not watching us by mistake, but by the grace of God. Hallelujah. This may be your word. Buli muntu alina olunaku lwasumululwa. Buli muntu alina bwazimbibwa. Abantu bazimbibwa buzimbibwa. Nga bwe tukula mu mubiri era tuzimbibwa mu mwoyo. Mukama yeebazibwe. Naffe twebaza Katonda atuwanga ekisa bulijjo n'atuwa omukisa nga tuweereza gye muli. Praise the name of the living God. Our topic today is turning to God. Turning to God. Turning to God. Okuturninga kitegeeza kubeera ng'olina gye wabulira ewalala. And it's God who said, turn to me. Mukomeewo gye ndi. Mukama yeebazibwe. Abantu abasinga ogenda n'olaba nga waliwo we wagwa ne Mukama. Nga waliwo we wabula. Nga waliwo obudde bw'otakyawa Mukama. Never be too busy for God. N'omulimu ogukufuula so busy nga tegukuwaayo kadakiika ka Mukama ogwo gukubuza. Kubanga mu byonna osinga kwetaaga Katonda. Tosinga kwetaaga ssente. Tosinga kwetaaga mulimu ogwo. Mukama yeebazibwe. Olwayo nnyina gwe mbadde ŋŋamba nti Mukama nga yakulese n'akuteekako ekirwadde. Mutera obbalaba ku TV.
bayinza okusondera miliyoni nga 2 ezikutwala eyindi okujjanjabisa ekirwadde ekyo lw'ojjukira Katonda. Hallelujah. Never be too busy for God. That's why we tell people, seek God first. Abanoonya Mukama wadde nabo bafuna ebizibu tabaleka. Abaagala Mukama tabaleka. Hallelujah. Turning to God. It's time, brethren, in this generation, byonna bye mulaba nga mbiraba, byonna bye muwulira nga mbiwulira, bubonero, they are all indicators of a generation which has left their God. Hallelujah. Ne gw'otasuubira kati yeevuma ne munne. Ne gw'olowooza okuwa ekitiibwa kati takyewa. This generation is going slowly by slowly away from God. Nga badduka bagoba ki? Bintu. Nga badduka bagoba ki? Bitiibwa. Nga badduka bagoba ki? Bugagga. Hallelujah. Zachariah, go with me in the book of Zachariah. Zachariah, hallelujah. Zachariah chapter 1. Zachariah ayogera bulungi n'agamba bw'ati. I don't know what the English one says. Zachariah from verse 1. Leave all your ways and turn to God. Mukama yebazibwe. Zachariah from chapter 1, from verse 1 to 6. Brethren, it's good to do whatever we do, but it's good to turn unto the Lord. Hallelujah. Zachariah 1. Mu mwezi ogw'omunaana mu mwaka ogwokubiri ogwa Daliyo, ekigambo kya Mukama kyajja gyali Zakariya omwana wa Berekiya omwana wa Ido nabbi nga kyogera nti Mukama asunguwalidde nnyo bajjajjammwe. You and me, you realize that our forefathers baba balina we baagwa ne Mukama. Hallelujah. Nga tonnazaalibwa nga nange sinnazaalibwa, waliwo bajjajjaabo abanyiiza Katonda. We have been preaching a gospel here, breaking a generational curse. Okwejjako ekivume, okwejjako ekikolima ekiri mu mulembe gwo. Naye ogoloka bugolokosi n'ogamba naye nedda. Mu lunyiriri lwange lwonna ndowooza tebaamanya Mukama. Hallelujah. Olwokubiri, nti Mukama asunguwalidde nnyo bajjajjammwe. Kyova bagamba nti bw'ati bw'ayogera Mukama w'eggye, nti mudde gye ndi bw'ayogera Mukama w'eggye, nange ndidda gye muli bw'ayogera Mukama. Muleme okuba nga bajjajjammwe bannabbi ab'edda be baagambiranga waggulu nti bw'ayogera Mukama w'eggye, nti kale muve mu makubo gammwe amabi ne mu bikolwa byammwe ebibi. So tebaawulira, so tebampuliriza bw'ayogera Mukama. Verse 5. Bajjajjammwe bali ludda wa ne bannabbi baba balamu emirembe gyonna. That was God. Because those people had refused to listen to God, had refused to do the word of God. Hallelujah. Let us turn back to God. Let us not turn back to great men or women, but turn back to the word of God. Hallelujah. Verse 6. Naye ebigambo byange n'amateeka gange bye nalagira abaddu bange bannabbi tebyabasanga bajjajjammwe ne bakyuka ne boogera nti nga Mukama w'eggye bwe yalowooza okutukola ffe ng'amakubo gaffe bwe gali n'ebikolwa byaffe nga bwe biri bw'atyo bwe yatukola. God can do anything to me or to you because of our rebellion. Hallelujah. Naye ffe ekyo tetukirindanga. Turn back to God. Let us be obedient children in this generation. Our church is called Generation Praise God Church. A calling that we call you to praise the name of the Most High God, to turn from all our evil and praise the Lord and love the Lord and worship the Lord. Hallelujah. Ensi n'okujjula kwayo bya Mukama. Ne bw'ogoba ebintu emirundi 10, olunyiri lumala ne lukwatirayo.
Hallelujah. Nti ababi bakuŋŋaanya entuumo, abatuukirivu ne bakola ki? Ne batwala. Waliyo n'okubikuŋŋaanya nga toli mu butuukirivu, n'obikuŋŋaanyiza abaki? Abatuukirivu. Hallelujah. So many people are laboring in the world for things they are going to leave for the children of the righteous. Mukama yeebazibwe. Kyakabi nnyo okuzimba akeediyo oba ogituusa waggulu eri n'ofa. Omwana w'omukazi eyabeeranga mu kusaba n'ajja n'agigula. Praise the name of the living God. Kubanga yasanyusanga Mukama. Ate nga naawe Mukama yali ayagala akuwa omukisa ogutaliiko buyinike. Hallelujah. That's what we are preaching, turning unto God. Ne bw'okola otya nga toyina Mukama, ebyo by'ogenda okukola abaana bo tebasobola na byeyagaliramu. Some of us, our fathers died and they had things. Naye twabonaabona nnyo. I'm glad my brother is here. Hallelujah. Joseph. Ne tubonaabona nnyo kubanga taata teyatusigira nsigo ya butuukirivu. Ebintu bye ne babitwala. And we became paupers. Naye singa yatusigira ensigo ey'obutuukirivu, teri naakwata ku mwana wa mutuukirivu wa Katonda. Hallelujah. You die, your children will succeed, your grandchildren will succeed because you pleased the Lord. Turn unto God. Hallelujah. When you turn unto the Lord, you are putting the insurance, nga batubeera ne insurances eza health. Hallelujah. Katonda ateeka insurance ku bibyo byonna. Abaana bo bavaako emabega nga balina insurance y'eggulu. Mukama omulungi yeebazibwe. Abatusinga obukulu bajja kubabuulira nti abaana b'abantu abali abatuukiridde mu Katonda ne leero bali amawanga kubanga bazadde baabwe baabalekera ensigo ennungi. Hallelujah. Begin a generation of loving God. Begin a generation of prayer. Begin a generation of seeking God. We come back to you. Seek God first. Hallelujah. Ojja kuba olina insurance y'ebintu byo byolese. Ne bw'aliba omwana wo aligwa ku mulimu omulungi kubanga wakolanga obutuukirivu bwonna. Mukama omulungi yeebazibwe. Hallelujah. Isaiah 59 from verse 1. Isaiah 59 from verse 1. Abantu bangi tebamanyi lwaki tusaba ne tutafuna. Abantu bangi basaba era ne basiiba era ne bagenda mu nsozi. Naye ekyo tekikola era tekimala. This is what the Bible says. Turn unto God. Isaiah 59. Leave all your sins. Hallelujah. Turn to God. Lumyako omubiri ogwo. Abantu abasucceedinze mu Katonda baleka ekibi, bakitya, bakivumirira. Hallelujah. Isaiah 59 from verse 1. Surely the arm of the Lord is not too short to save. Omukono gwa Mukama teguba mumpi n'akatono. Teguyimpa wadde n'okuyinza ne gutayinza kulokola. But our sins, but our iniquities. Nor his ear too dull to hear, but your iniquities have separated you from your God. Your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. For your hands are stained with blood, your fingers with guilt. Your lips have spoken lies, and your tongue mutters wicked things. No one calls for justice, no one pleads his case with integrity. They rely on empty arguments and speak lies. They conceive trouble and give birth to it. Embuto zaabwe zibeera bulimba bwereere. Ng'omuntu kyokka ky'asobola okufumba kuwaayiriza munne, kukola bubi munne, kuteekateeka n'amusuula atya. Every day I tell people I pastor, never be jealous about somebody. Katonda nga bwe yatonda ensi eno yonna bw'ogiraba.
ejjudde omusenyu, ejjudde amazzi, ejjudde ebyennyanja, ejjudde ensozi, ejjudde gold, ejjudde buli kimu, tabulangamu mukisa gwo. Mukama omulungi yeebazibwe. He will never. Mukama yeebazibwe. Ojja kusaba Katonda, ojja kunoonya Katonda nga toyina na ssente, nga waliyo asimba ennimiro ku lulwo, otuuka okufuna ssente ogigule ng'ejjudde fruits, ng'ejjudde ebirungi, ng'ejjudde ku lulwo. Wanoonyanga Mukama nga bo bali mu bisimba. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Nga babisimba, bye mbagamba true story. Nze sibuulira bitantuukiriddeeko. I think by the time nze we natandikira okulokoka n'okunoonya Katonda, waaliwo abasimba ebibala mu nnimiro nze mwe twagula. Kati ffe tuli mu makungula. Mukama yeebazibwe. Ono fede, ono bikajjo, ono miyembe, ono biki, babisimba ffe ne tugula buguzi. Ffe abaamanya Katonda. Haleluya. Ogenda kumanya Katonda enkola ze. Talina kyakumye. Abikuteekateekedde. Obituukemu obyeyagaliremu. Mukama yeebazibwe. Naye ebyonoono byaffe. Katonda tatuli wala. Omukono gwa Mukama tegutuli wala. Naye ebyonoono byaffe Bayibuli bw'eyogedde. Isaiah 59 from verse 1 maybe to 11. Hallelujah. Verse 5. They hatch the eggs of vipers and spin a spider's web. Whoever eats their eggs will die, and when one is broken, another is hatched. Their cobwebs are useless for clothing. They cannot cover themselves with what they make. Abantu bangi bakola ebintu, bakola ne ssente, bakola naye tebabuguma, tebayina mirembe. Haleluya. Bw'oba oyina emirembe ogenda kitegeera bulungi nti waliyo n'omuntu ayina ennyumba ennene goloofa naye nga talina mirembe. Haleluya. Naye ng'omusajja ow'obulumuzi obubiri ng'ayina emirembe, ng'ayina essanyu, ng'agulumiza Katonda, nga n'akayumba ka budongo. Bw'anaamaliza okunoonya Katonda, ng'omwana we bw'akula agenda muzimbira ennyumba ennungi. Mukama omulungi yeebazibwe. So Katonda bw'atyo bw'akola ebintu bye, bw'atyo bw'akolera abamwesiga. You begin with nothing. You begin with your heart. It's about your heart to please the Lord. It's about your heart to leave sin. Ne bw'olimba emirundi 10, ffe tubeera n'abantu bangi eyo gye tukolera. Haleluya. Naye n'olaba ng'omuntu atuuka okubaako bw'agamba naye mbutuufu okulokoka kuki kulungi. Naye ng'alina amagezi, naye yasoma bye wasoma, naye yandibadde nga bw'oli, naye ng'alaba gwe ekikugasseeko emirembe n'essanyu kulokoka. Haleluya. Emirembe ensi gyegaba, okulokoka si gye kugaba. Katonda ffe si gyagaba. Mukama yeebazibwe. Kyova osanga abalokole nga basanyuka, nga bazina, ne baba baalidde kawunga n'ebijanjaalo nga temuli na munnyo, eyalokose obulungi omusanga atendereza Katonda. Haleluya. Abalokole omusanga baafiiriddwa munnaabwe bagamba yagenze mu ggulu nga batendereza. Tukutendereza Yesu n'ogamba bano balalu, kubanga oli azeeyo wa gye yakola ki gye yava. Bo babikkuliddwa mu kigambo kya Katonda. Naye abatalina Mukama, n'omuntu waabwe bw'afa nga naffe taata bwe yafa, bakaba woowe maama, ne basamba ebigere, ne beesiba ebyayi, ne beesiba ebiwempe. Haleluya. Naye abalina Mukama obasanga batendereza, awummudde, kubanga Bayibuli egamba besiimye abawummulira mu Mukama. Haleluya. Bo balina okubikkulirwa nti omuntu yatondebwa, era lunaku lumu biri muno mu Bayibuli waliwo essaawa ey'okuzaalibwa n'ey'okukola ki? Ey'okufa. Haleluya. Era ne bakkiriza Katonda nga bw'ajjeewo ono agenda kuzaawo abalala 10, abalala bangi. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Turning unto God is our topic today. Hallelujah. Revelations 2 verse 5. Hallelujah. Kubikkulirwa 2 olunyiriri olw'okutaano. Erinnya lya Mukama lyebazibwe era liweebwe ng'ekitiibwa. Buli muntu jjukira weewagwa ne Mukama era weenenye. Kirungi okutegeera weewagwa ne Katonda wo.
Omwoyo Omutukuvu akyayogera. Tewaliyo muntu. Waliwo omukyala yali aŋŋamba omwana we yamuvuma. Mwana muto tasaanidde kuvuma nnyina. Haleluya. Muto nnyo okutegeera. Naye bw'otunuulira Mukama yali atuma ku mukazi oyo obugwagwa bwe. Omwana n'amugamba oli kisirusiru. Mwana muto nnyo. Lwaki? Yamusanga ayenda n'abasajja. Buli lunaku amuleetera anko mulala. Omwana n'amugamba oba yabimugamba oba yamuwaayiriza. Omwana oyo yanvuma mbu ndi kigwagwa. Abaana tebavuma bakadde baabwe. Naye kati oyo n'omulalu ajja mujjukiza n'ebyokola bya bugwagwa. Mukama yeebazibwe. Jjukira we wagwa wenenye ne Mukama. Haleluya. Kati abantu bendera ddala nga n'abaana baabwe balaba. Tebafuddeeyo. Omwana omuto n'abeera ne bataata 6. Taata gundi nga muntu si musiraamu. Ngera ne mu kkanisa akuŋŋaana. Mukama yeebazibwe. Be bantu abajjudde era kati osanga omuntu agamba ti bw'oba onoonya abalokole banoonyeze mu nsi. Ate bw'oba onoonya ab'ensi kati banoonyeze mu kkanisa. It looks partly true. Kuba kati buli kkanisa ku Sande ziba zijjudde. Haleluya. Era ng'oyo atudde awo ne ssente ze yalese mu kibbo yazijje mu bwenzi. Is that godly? Is that what God requires of us? Tewaliyo ssente entuufu. Ng'oyo atudde awo essente yazijje mu bubbi. Ezo nno ze ssente ezizimbye n'ekkanisa ya Kristo. Ezo nno ze ssente n'abaweeza ba Mukama ze balyako essente z'ekibi. Haleluya. Turn unto God. Abantu ng'okyatya Katonda n'essente zo ze wajje mu bwenzi oyinza n'okutya okuzitwala mu church. Abantu wakiri oziwa abalalu ku luguudo. Mukama yeebazibwe. Omuntu ng'okyatya Katonda essente ze wajje mu bubbi otya n'okuziwa mu church. Ne kati ekifo ekituufu eky'okusuulamu buli kasasiro church. Mukama atutaase. Turn unto God. Tuddemu entiisa y'ekibi bw'ayogera Mukama. Bwe tutaatye Mukama tukyalaba ebintu bingi. Tukyalya n'ettakuta, tukyebikka n'ettabuguma. Abaana bakyasoma ne bamaliriza, abazadde ne bakaaba amaziga. Lwaki? N'essente ezaamuweereranga zaalinga za kibi. Mukama yeebazibwe. Kyonna tewakitya ate wakikola ng'okimanyi. Naye bw'okyukira Mukama, Mukama agabirira. Ateme ekkubo awatali. Haleluya. Agenda kuwa ssente eziri clean. Clean money is still there in the world. Hallelujah. Clean money is still there in the whole world. Buli bantu abatya Katonda yali abateereddewo ssente entuufu. Tetuganye ebicupuli weebiri naye abatya Katonda yabateerawo ebintu ebituufu. Hallelujah. So turn unto God and our God will turn back unto us. Hallelujah. Isaaya 1:18 aga nti kale mujje tuteese wamu fembi. Ulira ekisa kya Katonda. Kale mujje muteesenga ne Mukama. Hallelujah. Jjukira we wagwa wenenye ne Mukama. Remember, we are reading Revelations 2:5. Katusooka. Jjukira we wagwa wenenye ne Mukama. Abantu bangi balese ebibi bingi. Ekimu ne kikulemerera. Haleluya. Ekimu tekikulemya. Mukama ayagala okyuke akolere byonna. Haleluya. Revelations 2:5. Ekigambo kya Katonda tebakikolako kitundu. Revelations 2:5. Kale jjukira gye wagwa wenenye okolenga ebikolwa eby'olubereberye. Bw'otalikola bw'otyo njija gy'oli era ndijjawo ettabaaza yo mu kifo kyayo bw'otalyenenya bw'ayogera Mukama. Haleluya. Ekyo kigambo kya Katonda si kyange. Bwe siryenenya bw'otalyenenya.
If you do not confess your sins right, Katonda ajjawo ettabaazayo. It may be a job, omulimu ogwo Mukama agujjawo. It may be a child, omwana oyo Mukama amugjawo. Mukama yeebazibwe. Nze nalabako omukazi eyali nga ssente azifuna mu kwenda kuzaala baana, omusajja n'amuwa ssente. Mukama kye yakola, omwana n'amugjawo n'afa mu bwenzi bwe. Kati omusaala gwe bamuwa gwa kumwebakako gwokka. Praise the name of the living God. Omwana Mukama n'akola ki? Tokkiriza Katonda kukubonyaabonya. Tokkiriza Mukama kukuba kibooko. Jjukira we wagwa ne Mukama weenenye. Era Omwoyo Omutukuvu akikkolera. Wakiri osanga omulalu n'akujjukiza. Era ogenda okulaba waliwo ne buwindikeeta. Omulimo ne guvaawo, ebintu ne bikukyukira. Mukama y'aba akunoonya. Haleluya. Ogenda okulaba ojjukira ng'ogamba mbadde sikyagenda na ku kyaki ku Sande. Abantu abamu bamanyi ne ku kyaki bagendeyo lwa Sande. Si kituufu. Buli kadde konna k'ofunye, buli lunaku kyandibadde kirungi omuntu omulamu okulyayo ku mmere ey'omwoyo wakiri eddakiika 3 oba essaawa. Ate nga toyina time. Abantu bonna abali mu mulembe guno bayina time ebeera ku masimu gaabwe, Facebook, social media, Instagram n'ebirala babimanyi. Bayina n'obudde obwa TV, bayina obudde obw'okunaaba n'okulya n'okwoza engoye zaabwe n'ozigolola n'okuba ku masimu. Naye tebakyalina budde bwa kigambo kya Katonda. Create that time. Ogambe oba lunch time, nze lwensabako. Oba lweggulo nga ntuuse ewaka n'abaana bange, wakati w'essaawa 2 ne 3, ffe wakatusaba. Oba ku makya nnyo ssaawa 11, bannange katusabeko. Oba ku makya nnyo ssaawa 9, bannange katusabeko. Ennyumba yaffe leka esanyuse Katonda. Haleluya. Omulimo gwaffe, ffe waffe ne bw'oba okolayo ng'oli musiraamu, ng'oli mukatuliki, tumanyi oba ng'oli wa ddiini ki oba oli mulogo. Oteekeddwa okusabira mu ssaawa ze tusaba anti ffe tukusasula. Mukama yeebazibwe. Oteekeddwa. Kubeere ng'okola kafamwe wange, kyensooka okuwa Bayibuli, ne nkugamba ate njagala okujja nga ng'ombuulira. Mu wiiki eno wayize lunyiriri ki? Haleluya. Kubanga abantu abayina Mukama naye abeera nabo. Abantu abasaba babikkulirwa buli kintu. Jjukira wagwa ne Mukama. Turn unto God. Naffe bwetto bwe tukyuka bulijjo. Naffe bwetto bwe tukyuka. Mukama yeebazibwe. Teri muntu wano abantu abasinga baagwa ne bava mu kisa kya Katonda. Bayibuli egamba nti ffenna twasubwa ekitiibwa kya Mukama. Naye bwe tumunoonya, bwe tufuba, ne tumwagala, when we seek God, ne tuvaayo eri mu nsi, Mukama naye atuyamba. Mukama naye atukomyawo. Aga nti bwe mulidda ndibaza. Kamba noonyeza olunyiriri olwo. Haleluya. Bwe mulidda nange nja kubazza. Isaaya 1:18 agamba nti mujje tuteese wamu ffembi. Wulira ekigambo ekyo nga ne muzaddewo, abazadde abamu kati baatabukatabuka, tagambangako mwana we mujje tuteese wamu ffembi, naye bw'ayogera Mukama. Haleluya. Isaaya 1:18 yakyogera Mukama. Aga nti mujje nno tuteese ffembi. Gwe naani? Nze nange ne Mukama. Nze ne Mukama tuteesa. Nze ne Mukama tuwogera. Amanyi bwe ndisanyuka. Amanyi ebirinkolera. My God knows all my heart desire. Your God knows your heart desire. Katonda wa mukwano mulungi gye tuli. So buli lwoteesa ne Mukama agamba bw'ati mu kigambo kye. Isaiah 1:18. Nti ebibi byammwe ne bwe bibanga olugoye olumyufu binaaba byeru ng'omuzira. Ne bwe bitwakaala ng'ebbendera binaabanga ebyoya by'endiga. That is how wonderful is our God. So tewaliwo kyakwewolereza nti gwe wayonoona nnyo oba nze nayonoona nnyo. Naye bwe twenenya ne tukyukira Katonda aga nti bwe mulidda nange ndibazza. Haleluya. Kyova osanga omuntu ng'alinga ali ku lulwe bw'akyukira Katonda ne Mukama amukyukira. Haleluya. Turn unto God.
To whoever is watching us, you're watching us here live at Lighthouse Television. Tugenda kusaba. Kama atuwe ekisa. Enjiri gyongereyo. Nawe beera mubuulizi wa njiri. Sanga omuntu. Bino ebyawandikibwa ne bwe batobimanyi. Biwandike kapapula somewhere mu Bible yo. Sanga omuntu omugambe kyukira Mukama. Kyukira Mukama. Kyukira Mukama. Agenda kukyukira Mukama. Hallelujah. Temukooya nnyo bantu. Musumba nsabiraako. Musumba nsabiraako. Musumba nteekaako emikono. Ne bwe naakuteekako n'ebigere. There are people nga ne bwe mugatta ebigere 10 n'emikono 10. Temusobola bakyusa. It's them to turn unto the Lord. Hallelujah. Osanga omuntu kumacha lunch time olweggulo buli week nsabira. Turn unto the Lord. Hallelujah. Abasajja ba Katonda abanene ne bwe banaakuteekako emikono n'ebigere bwe bati. Bible yogera okuteekebwako emikono gy'abakadde. Naye ate Katonda tajjulula kigambo kye. Yennyini yagamba tumukyukire, twenenye, tujjukire we twagwa naye, emikono mirungi. Naye gyandikolerako ggwe nga panado. Ne gikuweweezaamu. And your pain will remain. Turn unto the Lord. Hallelujah. Your pain will remain. I always tell people, emikono ne bwe naagikuteekako, weetaaga kukyukira Mukama. Hallelujah. Kyukira Mukama, onoolaba obulungi bwe. Isaiah 55 verse 6. Hallelujah. Noonya Mukama nga bw'akyayinza okulabika. Olw'eggulu waffe tubaayo n'ekyoto. Hallelujah. From 7 to 9. Tunoonya Katonda ne tumukyukira ne tumukaabirira nammwe mukikole. Mugenda kulaba obulungi bwa Mukama. Eyo mu maka gammwe, you can create that in your office. Bino byebiro Isaya byayogera nti ebiro bijja Katonda w'atakyanoonya bamunoonyeza ku nsozi oba mu bikko. Naye nga batuukiridde mu mitima gyabwe. Oba ofuba n'ocreatinga space mu office yo. Oba mu makaago nga bawagaana kusaba, ye Katonda akebera mitima. Turn unto the Lord. Hallelujah. Katonda agenda kukolera ebyekisa nga nange bw'abinkolera mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Nze Mukama ankoledde ebyekisa. I preach this gospel mu butuufu. Mukama ankoze bulungi. Hallelujah. Isaiah 55 verse 6. Munoonye Mukama nga bw'akyayinza okulabika. Mumukaabirirenga nga bw'akyali okumpi. Omubi aleke ekkubo lye, n'omuntu atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye, era akomewo eri Mukama. Naye anaamusaasira adde eri Katonda waffe, kubanga anaasonyiyira ddala nnyo. Kubanga ebirowoozo byange si birowoozo byammwe, so n'amakubo gange si makubo gange, bw'ayogera Mukama. Amakubo gammwe si ge makubo ga Mukama. Ebirowoozo byo si bye bya Mukama. Buli ky'olowooza nga kinene oba nga kirungi, Mukama asingawo nnyo. Hallelujah. Mukama asingawo nnyo. You have never imagined the hand of God. What God can do is not that. Mukama yeebazibwe. Oyinza okubaawo ng'osaba, ng'onoonya akalimu. Ffe twakolanga emirimu bannaayi. Egy'emitwalo 9 omwezi, egy'emitwalo 13 omwezi, egy'emitwalo meka. Mpaka I retired ng'esente zenfuna. Ngamba, let me go join private practice. Hallelujah. Naye Katonda asobola okuviirayo okusukka kw'ekyo ky'olowooza. Mukama yeebazibwe. Ebirowoozo bya Mukama si bye byaffe. Lunaku lumu wajja kujja omuntu anoonya, omuntu ali mu bisaanyizo byo. Hallelujah. Katonda agenda kuyamba. Agenda kusuula ku muntu ajje nga bakunoonya. Ntera okugamba abantu nti tosobola kunoonya Katonda ne watabaawo bikunoonya. Hallelujah. Gwe bagenda kunoonya. Anti bwe walinga omunoonya nga kuwa amagezi. Bwe walinga omunoonya nga kuteekateeka. Hallelujah. Njogedde ku ekyo ne nzijukira. Those who are watching us here in Uganda anyway.
waliyo omwoleso gwa harvest money zikatonda yampita ndi business woman ne ku church yaffe bambi tuli mugenda kusoma every day go and soma bwoba oli kumpi nayo bambi genda obeeko kyosoma Mukama yeebazibwe tuve mu kulokoka obulokosi Bayibuli eno nga tugisoma tetugiteeka mu nkola kati batuyambye batuwadde n'omukisa I believe ndoza myaka 10 teri banamulokole mwavu Mukama yeebazibwe genda osome wakiweteekemu omutwalo ewaffe ku church ne bwoba toguyina tugwesona ne tugukuwa Mukama yeebazibwe n'osoma ebintu ebyo ebiri erugogo harvest money nange ngenda kubeerayo enkya Mukama yeebazibwe true story John kama akuwa omukisa haleluya tobulamu kyoyiga kigenda kuyamba mbadde mbuulira kuki noonya Mukama oluusi agenda kuddamu ng'akuwaayo amagezi ago nga gwe ge gali kuyisaawo ng'omwo mwe muli omukisa gwa kiri kye wasaba haleluya naye abantu abamu Bayibuli bagisoma naye si bakozi ba kigambo ate Mukama ayagala bakozi baki ba kigambo bw'agamba nti ndikuwa amagezi agaagamu gali mu mulembe guno agataddewo ffe ababe tugataapinge tewali nsonga lwaki Katonda ateekawo ebintu bwe bityo n'abiganya haleluya ekyo kikkolera okusinga yagenze mu biduula ekyo ogenda kujjayo amagezi otandike projekiti yo ogulumize Katonda haleluya nga nange bwe mbikola Mukama yeebazibwe Katonda omugulumize oluusi bijja kutuuka ekiseera I don't know naye bwe bibaawo mu bikozese ebirowoozo bya Mukama si bye byaffe ogenda kutuuka ekiseera gwanoonya Katonda nga beetaaga omuntu alinga gwe somewhere fe abamu bazze nga batuyitira ebintu ebinene bye tutasaana kwogera wano why twabanga tulokoka Mukama atuteekateeka twabanga tulokoka Mukama atuwa omukisa babanga bali mu biduula nga ffe tuli mu kuyiga mu kigambo kya Katonda kye tuyigamu kye tukola haleluya kye tuyigamu kye tukola ffe tuli bakozi ab'ekigambo kya Katonda nti kubanga verse 9 kuba eggulu nga bwe lisinga ensi obugulumivu amakubo gange bwe gasinga bwe gatyo amakubo gammwe n'ebirowoozo byange ebirowoozo byammwe kubanga enkuba nga bwekka n'omuzira okuva mu ggulu ne bitaddayo naye ne bifukirira ettaka ne birimeza ne biribaza ne biriwa omusizi ensigo n'omuli ebyokulya bwe kityo bwe kinaabanga ekigambo kyange ekiva mu kamwa kange tekiridda gye ndi nga kyereere naye kirikola ekyo kye njagala era kiriraba omukisa mu ekyo kye nakitumirira haleluya Mukama bw'ayogera ekigambo ky'aba agenda kituukiriza bw'agamba nti ndiwa omukisa emirimu gy'emikono gyo aba ategeeza kola emirimu gyo agiwa omukisa haleluya naye bw'oba gwe mulayini mu lunyiriri muno mu Bayibuli nga gwe wakwatamu kuwanika mikono kubaka byamagero simanyi nawe luli olwo olunyiriri golola emikono kikyo kibake kikyo ojja bibaka mpaka nga tobirina Mukama yeebaze guno gwe mulembe gwennyini Katonda gwayagala tukole ekigambo kye omukisa bagutoola kuva mu ggulu si mu ddagala si mu ki naye ate Katonda agenda kuyigiriza ekyokola haleluya kyanjawulo nnyo n'omuntu okubulesinga n'omutwalo kyanjawulo nnyo n'omuntu okubulesinga n'2,000 kyanjawulo nnyo n'omuntu okusigamu emmotoka naffe tuzisigira ddala naye anaagikutwalira mu garage anaagikuteeramu amafuta Katonda ayagala weenyumirize mu mukisa gwo haleluya beera n'emmotoka yo ng'osobola ogissaamu amafuta ng'osobola okugulumiza Katonda omuntu anaakusigamu ey'okubiri n'ey'okutaano n'endala naye nga naawe ekyokukola okikola ki okimanyi haleluya Mukama agenda kuwa omukisa turn unto God bw'okyukira Mukama si kukola butuukirivu bwokka n'amagezi gajjirako Bayibuli yogera nti mu kutya Mukama amagezi mwe gakola ki mwe gasookera
bw'otya Mukama amagezi gajja, amagezi agaaki, agakola ebintu ebimusanyusa, agakola ebintu ebimuweesa ekitiibwa. Wabe watuuka mu maka ge agulumize Katonda. Ayinza ogulumiza Katonda olw'abaana bo okuba n'empisa. Ayinza ogulumiza Katonda olw'ennyumba yo. Ayinza ogulumiza Katonda olw'omulimu gwo. Ayinza ogulumiza Katonda ng'ente ezo ku kyalo ze zisingawo. Ewaffe mu kyalo wali abalina ente ez'obubina nga nnene bwe ziti. Haleluya. Nga nnene baziyita nte za bubina. Kama yeebazibwe. Katonda obeeko ky'ogulumiza Mukama mu mulembe gwo guno. Obeeko kye weebaza Katonda olw'obulamu bwo. Si lwa bintu bino ebiggwaawo, naye naawe ojja kwewuliranga nga every day you get accomplished. Hallelujah. Turn unto God. Katonda ayagala akweyambire. God will resettle you. God will rebuild you. Ezekiel 36 from verse 33. Katonda agenda kuzimba abantu Mukama yekka y'abeezimbira. Ezekiel 36. Ne bw'oba wasoma ebintu bitya naye nga toyina Mukama ojja kuba empty. Bijja gasa ensi naye gwe tebijja kugasa. Haleluya. Abantu bangi bajja kukozesanga amagezi go babe bulungi nga gw'oli bubi. I know some people who are engineers and don't have God. Bazimbye ebizimbe by'abalala bijira bwe biti naye nga yaali bubi. But when you have God, your wisdom will benefit you, will benefit God's people. You will glorify God. Hallelujah. Let not your wisdom, leka amagezi go galeme okufiira busa. Leka Mukama akuzimbe. Beera mukozi wa kigambo. Abantu abala balungi nnyo mu kwogera naye nga mu kukola tebamanyi. Nga bw'ayogera oga nti kamugoberere ndabe. Ogenda okutuuka gy'abeera ngoga nti I regret why I listened to him or her. Hallelujah. Mubeere bakozi ab'ekigambo. Mulimu omukisa mu kigambo kya Katonda. Kristo yagamba Yokaana tikitugwanidde okutuukiriza obutuukirivu bwonna. Mukama yeebazibwe. Nammwe mutuukirize obutuukirivu bwonna. Okola ekigambo kya Katonda kutuukiriza butuukirivu bwonna. Haleluya. Si kukoma ku kubatizibwa mu mazzi amangi kwokka. Ekyo kyali kya Yesu. Naye okola ekigambo kya Katonda kyonna, okwo kukola butuukirivu bwonna. Mukama yeebazibwe. Kubanga oyagala ekigambo kya Katonda kyonna kituukirire mu ggwe. Omusanyuse Mukama. Bw'abanga ayogera Mukama nti owanga kitaawo n'ennyoka ekitiibwa, ennaku zo zibe nnyingi mu nsi, kyategeeza ojja kugaggawala nnyo naye ennaku zo zikendeereko lwa butawa kitaawo kitiibwa, lwa butawa nnyoko kitiibwa. Ekyo kigambo kye yamala. Haleluya. Bantu bangi osobola obutawa mukadde wo kitiibwa ekikendera mu bulamu bwo nnaku zo. Haleluya. Katonda buli kye yawandiika tukikole. Let us pray. Tukyukire Katonda naye anaatukyukira. Katonda abeera omulamu ng'oli mwesigwa. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Taata tusabira obulamu bwaffe era tusabira abantu bo bonna Mukama. Father, we pray for all our viewers right there. Bless them and help them to turn back unto you. Turn back unto your word. Father, restore us all. Father, rebuild us all. We are your people and your children because we accepted Jesus Christ. We do not want to be ashamed in this world. Twagala tulaba omukisa ogutayina buyinike. Twagala tukusanyuse ayi kitaffe. Bantu bangi basanyusiza abantu Mukama. Kyekiseera tukusanyuse. Kyekiseera tukole ekigambo kyo. Bantu bangi bakoze amateeka g'ebintu bingi. Naye leka tukole ekigambo kyo. Father, we pray for your people that they may turn back to you. Turn back to your word. Tuddemu tukole ekigambo kya Katonda wange. Tutondemu emitima egikutya ayi Mukama. Katonda wa Isirayiri. Oli Katonda waffe tukumanyira tukuwa ekitiibwa. Wonna we twagwa naawe Mukama. Guno omulembe wonna we gwagwa naawe ayi Katonda waffe. Oba gwagwa mu ssente, oba gwabulira mu ki, Mukama tukomawo gy'oli.
abantu bo tubakomyawo gy'oli Mukama. Emitima gyabwe tugikomyawo mu kwagala Ayi Kitaffe. Tukomyawo emmeme zaffe mu kusinza n'okutendereza. Tukomyawo emmeme zaffe mu kunoonya watali kunoonya bintu. Erinnya lyo liweebwenga ekitiibwa. Mukama tunaakwebazanga, tunaggulumizanga. We shall forever believe that you are our God. We shall forever testify that our God has been faithful. Father, give us the grace to live and live for you. Father, bless your people. Bless your people today and forever. Bless this generation, Lord. Bless us as your maiden servants, Lord. We serve you and we want to be blessed by you. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. God bless you so Old much. Testament secrets to your health, wealth, and family life. Call, click, or write today. Hi, I'm Holly Wagner,